Nkwaniri zako nyumbu munangi achaje kumideko ensi Buganda anti munangi ensi Buganda akuno kwe kwafe kawanda msoke awenda malanga akala matendo nze nkubu zako natera olunaku olwalero kansubile nti munangi olibulunji olunaku olwalero nkulete di ebikwata kuchika chengonge munangi chika chengonge akabiro kanene eke kabiro kabe chika eche ngonge abedire ngonge akabiro kamwe kanene atenga omukuru wechika eche ngonge ye chisolo ebweza singo chisolo alamulira singo jasinzira nalamula echika eche ngonge munange jino jemibala ejikubwa muchika eche ngonge bacha njankete lwajali era omubala omubereberye gwavuganga nti lwajali mwegali ngano bategeeza ki amazzi lwajali mwegali lwaki kubanga abengonge bebakimanga amazzi munde kuya kintu yesonga lwaki bakubanga omubala okugamba nti lwajali mwegali lwajali mwegali kakati no sikulise yo jino jejimu kumirimu ejikolebwa abana abo abengonge abana bengonge jino jemirimu jebakola mu bwakabaka buno omulimu era ogusingira ddala obukulu gwakukomaga abana bengonge omulimu gwamwe omukulu gwakukomaga ebyonno byebisamusamu byensobodde okutuusaako mu kika ky'engonge ninda ku mulundi ogunaddako nga nkuwa amannya agatuumibwa abaana ab'obuwala n'ab'obulenzi mu kika ky'engonge ayi katonda kuuma Namulondo.